Niza nono jeno katumba wamala. Tewedi la ansenene, nora vise ansenene. Katiba andiri dechi, yandiri dechi, yandiri tunzechi. Bule mu ya manye neri ya jeye iya. Luachi muimira makubo gaba andu. Ochita gede. Choga mwagida. Wasala... Yenga wakole bie ngudo teri ya mugamba ko, wea teke irebe bie nyonyi bichi teri ya mugamba ko. Kuli achi kubanze nsubira. Nobo ina uoragai, osanga nga ba wandisa wanti tofuka wano, oba trespassi. Ochita gede. Munyonyi boba wandika mwebi okula iba ino kulira mwebo kutundira mwebo. Yenyonyi cheyo, enyonyi ye yaka bie nyonyo gamba. Siri nyanga kunyonyi, nese gomba kulinya smai bambodi ya ya mweno. Si sobora nawe, sobora jiri nyamu. Mika nkubuzemu. Echolaba, china chichitu gata ko. Kwa tibono mbuza kukoleche. Kupitutuwala maso, nebi tupetuetaga, kupitutuwala maso mguanga. Nese nonga gojiraba, gula china chichitu gata ko. Yenso nga wala chimpresa mkamela, nganja gala vantua magambi, kwa nange nzike njini njini achukubuza smai nchichida. Kati bana bantu ba wano era bulijjo bagamba bana bantu ba wano bamanyi baagala kintu bwe baba kikola okitegedde kati baali tebakimadde ensenene za tunza tejukira ensenene za season ziba nyingi kati baagala b'ensenene batandiko zetwali simanyi oli ensenene ee nga lwaki atende dira ensenene era mu Uganda gy'osanga omuntu muna Uganda oba munansi agenda okufuna passport ne bagimumma Nibajua mu Nigeria. Nibajua mu Nigeria. Mwusiye. Nibajua mu Nigeria zene sente. Baita wa nizo kende vula yeyo. Nga hiriwa ama Nigeria beba chizu. Abalu njio na jimu sinziro. Kwa nga mtu kana tela fatia ujangu. Kumiyo. Eta netuwa mkisabu no bani liza yuna jimu sinziro kubela yuna juli olimu nyumba olivu olivu wali wagwanga olimu yukana ntoga mbote mkwana na jimu sinziro kubango utokana tuwe kuflashlight mkolele chintu mtu make me happy gyondo subscribe nga same time kupoint media wengu wafuna information yuna yuna etambula mkwango washitakila mkwana ila ngo unakulale ilo ngila wetu wabagama ntuja bea tupale tilabantu wa renja ulo ilo unakulale tuisene omukulu crime kate yes ayah Kupa mgeto watu. Straight out, geto pali ya metu kiandema. Akazungu nga kazi. Anti, ndi muja Amerika. Soko mbuze kumandu. Bane, mwenaena watu laba. Kupoint media, kaya wisdom official, flashlight, tuwa gala, nyo. Nga jienkomye, okusoke edela soko kutumirako, omusajja asingo kanike moto kawe Boston. Bamuita Ronnie Mack, Ronnie Makanika. Okimanye Mack, mtu ajongerako makanika. Anti ndabo lisaze ko nyo Mack. Msajja wakabi nyoyo, msajja atwetedde nkula akulana. Msajja asazeo mainda afuna ekifo tukikole mu garage. Msajja na asalao na ateka mu sente ye. Era kati ngenda kunga bannange mikwano jonna abadde bataina mirimu tutandika okukola. Hey. Msajja nga yakoze. Wakabi nyo, oyo msajja ne Mami Juliet London. Bantu ba manyi nyonyo era mukama abadizeo nyo basi ngane government ne bana bakola mu government ya wano kuba bono yo babasende tasobola dokuwa anti ogendo zimbe oba anti akuwo mulimo ogendo pote ku kizimbe che abaleta banganda za abatiste baita abachaine bulaya ne bajja ne babazimbira ogafune tubera wano era nga yeze crime katero owo mu Uganda era mu Uganda gyosanga omuntu Muna Uganda ba munansi agenda okufuna passport ne bajimumma ne bajiwo mu Nigeria ne bajimumide munsi munsiye ne bajiwo mu Nigeria zene sente baita wenzo kende bula yeyo nga iliyo aba Nigeria beba kizito beba katumba chovula bagenda okutuuka eyo bwe bazze emisango bawayiriza bannaffe kati bwe kawunya bonna mtandalo okay oyo crime katera tena ndala ntwala mukisa guno mbenga mbagamba nti mugenda ku Instagram yanga actually Walo monti ya jitu wala sichi ya jina nabuda Instagram mpeso wakenda na mfloro ingeliko fatia roja ila chupa na nyechiliko cha cheka mbodo mwalo mlaloja kubwa mfuna vlo nye Instagram ya ngedi nkade sichi ya jiko isa then gaya neku TikTok mkweza fatia roja Facebook everywhere mkweza fatia roja mgende mfloro ingeliko mkwano tubega tutimiro mbodo mkwa shishiba nangi bagambe nangi ku Facebook uze crime katero uo genda ku YouTube era oteka mu crime katero nina yonono uimba wange ne audio jezili nina yone video Nage jendi ba nange. Ugede kwa nyimba. Oh, nyimba zaka ya wisdom wazi gabi. Iishi, ya kadibanga lima zena hitu gena miaka kumi na emeka wa gambi ya nyimba. Ito hizo pere yo wansi la kutaga. Ya challenge zaba na bali ba zorea. Kati isi madase wa doku hii ya kora, ansi hebi gambi hebi satu. Uchitagira. Aho kaya ya bafurude.
Mu myaka musanvu
ngosibye nga no muntu omukuru ategera nga awulira ebyo obana yabakoledde market mubeko obije mumuwomanyi bantu ba wano tebasiima olaba oleta golodiwo kuveri ne bakuwa feke ne bakulima ne sene ne batazikuwa okitegedde tebasiima kati business baji mugobyeko babagera tani kati muzisabike nga muzitwale ati bye mwagala okitegedde bazisabike nga bo bazitwale bagende bafune sente tuli kubirale kisawe bakitwala mweola sente abafebo gero ku bintu byekisawe Mbuka munonya, katindozo lewe mtuwe vita ina makuru. Lewe mtuwe vita ina makuru. Enerensi ya fesima ina kumanya mkama katonda. Sengo tuwanya abantu ungabano. Kuba mututamia. Aba mtuwe tumai mwili baganda wafi mtulumiri. Wanete muina makuru. Oba manye babateka koma teka gaba ganda. Mwajia kutubonya abonya. Tetumanyi. Uchitegele. Echisawe bachituwala. Echisawe chinyonyi bachituwala. Baba banja. Nenze. Nze chemanyi. Oba bana bachina bamanya Uganda oba nana abafundulira mwe bachina mwe esende ze mwawola kuchisawe chafu mwazi wala Museveni si Uganda okitegedde sente mwazi wala Museveni si Uganda kubanga ne parliament tezimanyi ko mwazi wala ye muntu chinomu Obali tunda bya bukagabyo bali kola chi kwa fenesene tula bachi chiche yali azikoze muze mumuwa. Kubera stilu akyasabiriza. Eh. Uyile kirala kyombuza. Tuchinalo muntu ala speed of sumo gabo. Eh, lwachi tonyiga. Tulina kachi. Ekisawe bakibanja. Ennyanja baji twaladda. Okitegeera? Kati tulina chi chiche tunoonye Uganda. Era kambabulire Uganda no good. Ate Afrika yonna kati Afrika weyafuuse kati. Oba bakulembeze zino meeting zaabwe ze batuula bonna nga bwe baali ndoze basalawo bakole ebyo ebyabwe bonna. Oba ndoze Afrika baagala kugitunda. Sime ki kye babala. Temutuletera bakyayina bali balina population nyingi bagezesa kunozimba mu ttaka bigaani. Kati banoonya gye beekwata babatuletera wano mubatuletera. Mutuletera ki? Tugana no bakola nga amini bwe yakola bana abagundi. Abayindi mwe mutemujja kutuba tuletera nga tulaba era bana Uganda mwenna njagala tufeye ensi yaffe bagitwala bana Uganda njagala tulwane ensi yaffe bagitwala mukuru kurayi mukatero nga sinabagenda wala enaweke nini nge tubaddemu abaddemu onaku la AIDS day ate onakolera ndina mukuru kurayi mukatero straight away from ghetto parliament from ghetto something njagala benga at least in the 10 seconds. Ave ko vugambo obwenja olo bagambe lya bavuka bona bona about AIDS. About AIDS. Yes. Bekume. Mhm. Kwati basobode ko kuma bambale. Bambale obupira babuleta. Waliyo kisisi manyi trust. Nete mwambala bine bya government bine bitu bya government ya wano sibikiriza. Olaba ne wano bano bajeno bamube mulabanga abe kisasi manyi bano basale. Bakola company ne tailors ze bakolezo company yabwe kola tailors. Mumwezi kumwezi bazi siuse tairo zichezo. Bitu byano bya kufumba bufumbi. Tewali wano kitu kyebagera tukolera kirugundi. Obwo bugundi bwabwe bakola obwo bukondomu bwabwe batuyira ku byalo nabo busiwa. Buwunya bubi. Kwega tebalinawo kintu kiriawo kyamaanyi neza abantu mbakuutira kwekuuma. Mwekuumeze maama wange busaba bankubira essimu ngamba baana bange nabazaala. Muli balamu temukabyanga amaziga. Okitegedde ne taata wange bwagira wangamba baana mwe muitandika okweta kulamba buliridde temungambanga. Bakyagaba kondomuza bwerere. Anti bye byegga bye batusuulira eyo. Befulamu batulumirirwa kumbe batuletera baana bikansa. N'olyoka Yesu n'ajjita wennawe biba byebyo bikondomu byabwe bitalina makulu. Okitegedde kyokka nze kisinga okunnuma. Badira ebintu ebimu ne babiwa amakulu nga tebirina makulu. Okitegedde kati ze nalaba wanene abasawo. Abasawo omvubuka kintu kye yabuuza president oyo musawo simanyani kyali kirungi nnyo okitegedde nze kisinga okunnuma bagaane bagulira bano abalamuzi amamotoka galidika ngaagenda kusiba abantu luzira okitegedde naye omuntu ajjanjaba omuntu nga ye eri afa tasobola kuba na lidika okitegedde ekintu ekyo ne badira buno bupasita bwabwe buno simanyi bwe bugingo simanyi baani n'abana lidika najje moloka erimu obutala bwetyerekaana ye naagenda naye ngaomusawo ali mujjamu bwati eri abantu bafa ate nesere ne batazibawa ne badira abasomesa nabo ne babakola bubi kati bansi kyeno ki kye batwagaza tebalina kye batwagaza kufa wano naamini yabasinga yadira onda civic zaali za nkumi zaali za mmeka nusu mitwalo esatu zaali za nkumi ssatu mitwalo esatu oba zaali za ssatu nakwata bonda civic n'abugabira abasawo
okitegedde yi alagalo naono talina na kimu kyakoze wabula akulaba neno nosanga jeno omunga aline emmotoka nga munana zimuwerekera nosanga buligedi aline emmotoka nga meka zimuwerekera naye nga abasawo tebalina ne sente tebalina ate nga bebajjanjaba bwe olwokuba bo babajjanjabira bulaaya mwe mulina sente n'olwoffe naffe mutulumirirweko abantu ba wansi kale kulamukatiolo tumuwulidde ku bya AIDS Day nenza kyenyinza bagamba abantu bange yona gye musinzira okubanga munda abaana abato abantu abakulumwe na when it's not on you're not safe just know that when it's not on tiwabako omuntu yenna akulimba when it's not on you're not safe that's what I can tell you kulamukatiolo olaba nze waliyo ebintu ebisinga okunnuma batwala ekisaawe kyaffe batugamba uganda erina ebbanja ddene owulira naye n'olaba pulezidenti n'ava wano n'agenda e tanzania n'azimba essomero goloza aba abalaki n'ava wano nga ne wano tetulinawo essomero univasite za wano eza gavumenti tezinyirira kusinga ssomero eyo kyali lye yazimbye tanzania eri erya biliyoni ettaano okitegedde naye yakoze bizinesi yagambye yazimbye kijjukizo ye nga ye naye senga yakola ebirungi etanzania yego bandibadde bajjukira ne bamukubayo ngaekifaananyi okitegedde nga bagamba awo museveni tumujjukirira kuno ye atwalayo atya ekijjukizo okitegedde oba oli kumpi genda kyova otekayo ekijjukizo tugambe okitegedde oli kumpi genda sebo otubuulire oteddawo kijjukizo olina gy'olaga nenno oba ogenda ojja kuba otuyambye kuba otunyigiriza nnyo okitegedde kati ngana ne pulaano nga batufumbafumba ku bino ebyagundi ebya bomu bino sima bagenze kuba ba ADF wa waliyo akabinja kali madiini eyo waliyo akabinja kali madiini eyo muntalo ziri ezasokereza ezaabwe ezegundi bwe bagenze kufugaza ADF abamu babatta ne bakwata abamu abaali bawanganguka eno mu byalo byene uganda ne babaita ne babakomyawo naye babasuula busuuza awo nga tebalina mirimu ne babaleka awo ne babazza ku byalo olowooza bo tebakuwadde kyakkola abantu ekibatwala mu buyeekera butaba nabyakkola nanfuga mbi siwe kiri naye tebalina era olwabakwata babazzaawo ne babaleka awo oza bo balowooza kitegeeza balina okuddayo eri beeyiye duli abayekera bavangayo ne boogera ku satellite phone ffe bazayi baffe batugamba bavangayo ne boogera era ne beewaana biki naye wano waalabyani bakuba muzimu owayi zo mmandwa zikuba muzimu baliwa kitegeeza bo be baki bano bagenze kubba nze muzayi wange yannyumiza bagenda ekongo simanya lya kulya bataliani kibagenda ekongo naye babba golodi babbanga embaawo okitegeera kati mwe mwagenze kukola ki nemutuswaza bane mutuswaza temukkuta okitegeera babbye wano kati balaba buli kimu kibayinze bagezezaako kenyini beeteza ebbomu bazikubye bebazeetega bo tebafaayo babafiiriddwa nti bebali mubukulembeze oba bafiiriddwa abantu olaba gwokuva mirembe jadda bajja batta abantu bo benyini nga bebatta mpaka kujja ku buyinza okitegedde kati oŋŋamba otya kubanga ffe bano ba ADF tetubalaba ngako tetubamanyi bebagaba bebakuba bano bagenze kubba fatiya bagenze kubba bakyali bano basuse ne babba ebyawano sente zaweddeyo amabanja gasuse kati bawakula ntalo ku nsi ennafu ate ewali ebyobugagga okitegedde bagala kubba naye ffe tubalaba naye mutuswaza mugenda kwogezako uganda mugenda gyeka nga uganda tekyali uganda mwonoonya ekitiibwa kyaffe okitegedde abaana tuli banyumiza ki namwe mubikole byonna naye muzadde mwe mugenda bikola mufe muveewo nange sijja kwejjamu nja kufa nveewo okitegedde naye ate nze abaana bange njabbaleka nti taata wamwe yali mulwanyizi wa ddembe okitegedde naye ate mmwe abaayonoona eddembe ze magae tubeera ne batabani baamiini bali wali eri baani bayidi baani wali we bali naye bali bulungi nga ne taata waabwe teyali mubi nnyo ng'ono bajja kgenda anti batandise okuzimba ebijjukizo naye gwe noddira nga bakubanja buli saawa no tubeera mu kwewola tubeera mu biki okitegedde gwe nogera n'ozimba essomero ki kyewalaze kwegula sabo yagenda n'agamba mbu mukufa kwani mukufa kwono yaani oyo pulezidenti wa gundi Magufuli mbu yeeyama okuzimba essomero ng'ekijjukizo wamulabayo omusajja oyo wamulabayo kale batugaba bapulezidenti bafuna sente mekamiloni 3 n'ekitundu buli mwezi kaakati njagala obale
kubajja tugamba Museveni yazijja ku musalago gwa president njagala balese egyo emyezi egyo gyamazeewo yeeyamira ebiliyoni ebitaano oba okujjako babbazaffe nabibatunda okitegeddebatulabanga abantu abatategeera ffe tubeereno nga tulaba nemmwe mukole bye mukola time bomb. Time bomb. Obudde tetulina naye nga kyekyo maifatiyo nabadde aludde okujja nga tetukola abadde taliiwo ate nange ndi bize n'emmotoka z'abantu ze ngenda okukola wali banange roni makanika ateekamu ssente galagi yaggulawo alina emmotoka eyo yonna ngaoyagala naffe twongere tetunagifunira linnya era roni yajja otugamba roni ajamala tugamba mwena alina eyo ekidduka ngaoyagala tukikole ojja galagi yaffe gyeri nnungi tutandika okweyiya n'abaana ba ghetto mubawa emirimu kaleatag agabbi ago agapimite gajja nekambawe nenamba yange kubanakuba singa babaza nti n'obusirikale bijja kujjira omu naye abasirikale si babyasi tojja nga oli mulungi naye wojjanga bano bano bana batujjamu enjala enamba yange eri 0754 90 12 91 0754 90 12 91 leero tuzze tuli ku misinde dakiika ntono kitegeera. Okay, all right. Abarungi abatambudde naffe okuva gye twatandikidde mpakano etukomekereza. Thank you so much. Mwebale kutwagala, mwebale kwagala kayo wisdom. Kuba singa si kayo wisdom singa ffe abasinga wano tetukolaki. Waliwo n'omukyala awo yani yangamba yenna ababbi simanyi n'ababbi. Aleo mchala, kare nza gamanya digane unisa kubanga gageto. Mchala, avela karangala. Atuagala nyo. Yeah. Kale mbade nchawa gamba, singa sika yesu nga wano tetuwe. That's why, tumeba za mungede yenja ulo. Nama ba ntumunga lomo supporting amna. Because it's a good person. I know mtima mungi ya mtu aso upata kumuntu ina ina. E wali necessary. Nenga mbade mpa, mchembade ngamba, abakozi ba government. Obo mkule mbeze ye na. Obo funya akantu. Oba esente, okusingo zilia. Abantu abasinga bali mu mbeera mbi genda otuke ku abo bwekikwatako boyina okuyamba abantu abakuteeka gy'oli okitegedde nenina ne minisita gwe nawulidde nga yeewaana eri emitiyana eno yagenze mu byemyoga simanyi nga yeewaana mbu mubeeraawo ne mutugamba musimanyi tubalinze ku bululu mwe mu bikole naye tubalinze biki biki kwegamba naye alaba mu buntu weewerera mufe gavumenti yetulonda oba wuliya beewaana Until next time, we love you so much. Subscribe. Bye.